kalenda makendye King Saha performing akamwanya abaserikale bagamujja ku stage. King Saha kyayimba. Baba abantu babagobye babadde bagakujja King ku stage. Kale bamuyita Mansul Semanda King Saha nga abamaje baze ku stage. Moment wetu webadde kati ninyo njagala osoko likinge njagala mpe ate omutima mu comment section bibi ne bigambo. Wayagala nnyo Bobby akyogedde abagambye ekizungu ab'amagye lwakuba King ayagala nnyo Bobby. Ab'amagye bazze ku stage. Ab'amagye bazze ku stage. Ab'amagye babo bazze ku stage. King abadde ayimba bazze bagenze mu byuma. Ab'amagye babo bazze mu byuma King ng'ayimba. Babo bagamba King babo bagala kujja King ku stage. Babo bagala kujja King ku stage. Babo bagala kujja King ku stage. Ab'amagye bazze ku stage bagala kutwala King. Baba bali mu byuma. Babo bagenze mu byuma. Babo bagenze mu byuma. Baba ab'amagye bagenze mu byuma. Baba ab'amagye King abadde ayimba bagenze mu byuma. Bagala bijjako. Baba ab'amagye bagenze mu byuma bagala kujja King ku stage. Baba abantu babagobye. Abantu babagobye. Abantu babagobye. Babo bajja bamujja ku stage. Woyo mumujja ku stage. Woyo mumujja ku stage. Sha. Bamujja ku stage. We tulite tulina we tulaga. Toyina we tulaga. Akale abamaje abadde wali ku kalenda nga Ayimba Easter celebration the most booked artist ye muyimbi asizo kubanga ayimba era akyayimba newe nkolede video no wabula wabaddewo embeera ate abantu tebaganyiza bamaje basaze ku King Saha ku stage bwabadde ayimba ekiyinza okubanga kiteberezebwa omu kubabadde ku live ye ankakasiza nangamba mubuzizo wa ekiki omusajja lwaki bamusazeko angambye nti omusajja tebagala ayimbe ziri nyimba zikamwanyi njagala osoke otekawo mutima mu comment section message ya King Saha abadde atandikiza ebyo bigambo bye buvuddeko bye nkugambye nti njagala nnyo Bobby obuzibu njagala nnyo Bobby ebyo ddala imbu bye biyinza okubanga birese abamagye ne police wabula abantu bemakindye mukoze ekintu obolyawo kye mwasasulidde sente mwasasudde kulaba King Saha nga ayimba baganye police n'amagye okumujjawo olw'ensonga nti abakulu babadde mbu bagala mujjawo video wetu bwe badde kalenda makendye King Saha performing akamwanya abaserikale bagamujja ku stage. King Saha kyayimba abaserikale bazze DPC. Babo bagamba King mbutayimba kamwanyi. Abaserikale bacyankalanyiza stage nga King ayimba. Tujja bakubenga to stage. Kabaka yimba boy. Ayine nyimba
nemwe abayimbi be Uganda babawero performinga industry mugikutte mugirekedde King Saha buli kimu bambi ajetise mumenya yayina ennyimba ezitambula ya performinga buli lunaku musajja watutawummula mukutte industry omusajja mumumenya mugimulekedde omusajja naye mumusaasireko bannange yayina ennyimba ezitambula buli wamu ayina 360 ebisatu nkaaga yetambula buli wamu yakuba zisho buli wamu mwe mwamulekera industry muli ku TikTok mwogerera okwo kwe mwerazi complain zammwe bana ababukinga batya nga muli ku TikTok kwe mwogerera mpozi era mugambe Mr. Shu owa TikTok yababa wazisho kuba mutemuva kuzilive buli kadde muba kuzilive nga muoganira okwo King Saha mayo must shine papa everywhere. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya nedobozi Aji Abudu omusomi weddua nkola ku nsonga ezenjawulo emirimu nga gikutataganyeko ebyenfuna byo nga bidobonkanye ne oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kucankalanako jangu kusomere ku ddua okuva nedda eddua zabaawo eddua zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko ekusibyeko akanyaga nina ekyoto kyensobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano n'ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku ddua nga nkuteddeko n'akabaani Allah ajja kukusaasira ajja kukwanukula kuba ku namba yange y'essimu 075 2 44 7 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka sobole okuyamba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Basomere. Bino byebiruma Uganda police. Baba bamajja bagenze mbyuma. Baba bamajja King abadde Ayimba bagenze mbyuma bagala bijjako. Baba bamajja bagenze mbyuma bagala kujja King ku stage. Baba abantu babagobye. Baba abantu babagobye babadde bagala kujja King ku stage. Babo bajja mujja ku stage. Woyo mujja ku stage. Sha bamujja ku stage. Wetulite tulina wetulaga.